We are perturbed why these incidents are continuing to happen, but we are calling upon the government to do whatever it is in their means to see to it that these kind of incidents cease, because our people are losing hope. Call for a constructive and frank dialogue between President Museveni and the Omusinga to iron out the areas of disagreement with the view of arriving at a lasting solution. 3, call upon the people of Kasese, especially the Bakonzo, to avoid revenge and work for peace and reconciliation. Tusaba government Omusinga mumbere emuyise bulungi kubanga engeri jana kwatibwamu eyinza okuvaako okutereeza ensonga zino oba okuzisajjula. Awo nno tusaba gavumenti emuyise bulungi kubanga alina abagoberezi bangi abamukkiririzaamu. Wabaawo ensobi gavumenti etuule zigonjoolwe, buli ludda luwuliziganye n'olulala, waleme kubeerawo munafu, waleme kubaawo w'amaanyi, waleme kubaawo mutuufu, waleme kubaawo musobya. Bwabaawo embeera ng'eno kitulemesa okukola emirimu, n'abasizi b'ensimbi be twagala okuleeta bayinza okutya okujja kuno, kuba omuntu ng'oyo munnamagye meeja bamukubye amasasi n'abeera ku luguudo awo bw'essaawa 3 nnamba. Kakati oli bw'aba yazze ng'anoonya kusiga nsimbi mu Uganda, n'agamba bwe battira meeja n'abeera wano essaawa 3, nze n'ebinyonyi bijja kundya.